Tumutendereze ow'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala nanyini matenda amajjuvu tumusaba sebyengera okusaasira n'emirembe ku Nabbi Muhammad n'abantu be n'emikwano gye na bonna abatambulira mu buufu bwabo okutuusa ku lunaku olw'enkomerero. Waliwo abantu bangi ayinza okukaluubirirwa okusiramuka ng'ekigambo kye kigamba nti tetuganye nandisiramuse naye ntandikirewa. Munnange teweeralikirira obusiraamu bwangu. Wulira obubaka buno obw'ekitiibwa. Abu Dharr al-Ghifari radiyallahu anhu ko ne Muadh ibn Jabali Allah yasiima ku bombiriri batuletera obubaka ne batutegeeza nti Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallama yagamba nti ittaqillaha haythu ma kunta wa atbi'i sayyi'ata al-hasanata wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Obubaka bujja eri omusiraamu yenna. Omuntu bw'aba asiramuse oba omusiraamu yandibadde akola atya? Nabbi sallallahu alayhi wa sallama agamba nti kola ebintu bisatu. Yagamba nti ittaqillaha haythu ma kunta, tya Allah subhanahu wa ta'ala, weerinde ow'ekitiibwa Allah jalla jalaaluhu buli wonna w'obeera oli. Mu buli kiseera kyonna beera omuntu atya Allah subhanahu wa ta'ala, ate buli kifo kyonna beera omuntu atiirawo Allah subhanahu wa ta'ala. Kitegeeza nti okutya Allah kwe kubeera nti tuteeka wakati waffe ne wakati w'ebibonerezo bya Allah subhanahu wa ta'ala ejjiji amakulu, oteekewo ekiyinza okutangira okukombezebwa ku bibonerezo bya Allah jalla jalaaluhu ng'oyita mu bintu bibiri. Kola ebyo Allah subhanahu wa ta'ala byayagala, ate weewala ebyo ow'ekitiibwa Allah jalla jalaaluhu by'atayagala. Nga nno byonna ebibiri, Allah byayagala ne Allah by'atayagala, byonna bitunnyonnyola mu bujulizi. Kakati obujulizi bwe bujja gwe ng'oteeka buteesi mu nkola nti kino Allah akyagala ng'okikola, ng'osaala, ng'osiiba, ng'omwawula. Kino Allah takyagala ng'okyesonyiwa. Kakati ekyo kye bayita okutya Allah subhanahu wa ta'ala. Ekyo kikole nga okikola buli kaseera, okikolera mu buli kifo. N'agamba ekyokubiri nti wa atbi'i sayyi'ata al-hasana. Kati bw'obeera oseeredde n'ogwa mu kibi n'okola ekibi, ekibi ekyo kigoberezeeko ekirungi. Nga bwe tuli abatonde nti tumala okutegeera Allah byayagala ne tubikola, naye oluusi ne tujeema ne tubeera nga ate tulekayo ebimu ku ebyo Allah subhanahu wa ta'ala bye yatulagira. Gamba ng'omuntu ayinza okuyitwako esswala n'ekirala ekiringa ekyo. Oba bwe tumala okutegeera Allah bye yatuziyiza by'atayagala tukole, munnange oluusi twekanga tubiguddemu ne weekanga nga omuntu ovumye omusiraamu munno ng'ovumye omuntu obanga olyazaamaanyizza. Kakati buli w'obeera ogudde mu nsobi goberezaako ekirungi, nga n'ekirungi ekisookera ddala kwe kwenenyeza Allah subhanahu wa ta'ala buli w'obeera ovudde ku mateeka ge. N'agamba nti ekyokusatu wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, ate obeere nga weeyisa eri abantu mu mpisa ennungi. Beera omuntu ow'empisa eri banno, beera omuntu ayisa banno obulungi. Buli kyonna ky'omanyi nti kiyingira mu mpisa nnungi kikolera abalala, ate weekomeko buli ky'omanyi nti kibalibwa mu mize oba enneeyisa enkyamu ejja okunyiiza abalala. Kale nga tonneeraliikirira nti nga okusiramuka kansiramuke naye ntandikirewa, gwe kola bukozi ebyo ebisatu osirike. Assalamu alaikum.